Naku regulo, yarangiridde nti omugalo ku boda boda gujjewo ng'okutandika n'olwaleero baddembo okuddamu okukakala emirimu gyabwe nga tewalaba kuba ku mukono. Ba boda boda bagamba nti naye omusajja ono omusajja mukulu ono alitugulawo ddi. Kati njagala kulanga nti okutandika enkya saawa 12 z'akawungeezi aba boda boda mbasumulidde mugende mukole. Olwaleero abakulembeze ba boda boda bavuddeyo ne balaajanira omukulembeze w'eggwanga alagire poliisi ebaddize pikipiki zaabwe ezaawambibwa ab'ebyokwerinda bwe baali bakwasa amateeka ga kafiyu. Guno mulangira nkukubira His Excellency the President nti atuzaali ngeri gyali nti ye wa boda boda Fernando mu asooka atuzaali pikipiki ze era alagire nga beyagira ku luli bazituwe abantu baddeyo osobola okukola ki osobola okunoonyeza abaana baabwe ekyokulya. Kubanga ababodaboda basinga obungi abaana baabwe tebannabazza ku masomero olwansonga piki ziri ku mapoliisi n'ono kafyu abadde afuuse kafyu nga ffe twafuuka ekyokusoloozebwa. Buli omukungu wa gavumenti yenna atutegeereze pulezidenti nti tuli ku maviivi pikipiki zaffe nnyingi azijjudde ku poliisi olwa okumenya ekiragiro kya kafyu. Tukusaba otuwe ekisonyiwo omulundi waakiri ogusembayo mwene embeera gye tuyiseemu ya lockdown kuba akasente agajja pikipiki ku poliisi oba oliawo okusasula fayini oba n'okuyita mu sisitimu ya kooti tetukalina. Mu kwanukula ku nsonga eno poliisi etegeeza nti boda boda zonna ezaakwatibwa ku nsonga ezekuusa ku bumenyi bw'amateeka sizaakubaweebwa okujjako ezaakwatibwa ku misango emitonotono nga zirina ebiwandiiko ze zokka ezigenda okubaweebwa. Balina okugenda mu maaso okulaba nga basasula fayini eyina okusasulibwa olw'okutyoboola kafyu ebiseera ebyo ate mulimu ne boda boda mu bikwekweto ebyo zibadde zisangibwa nga nzibe nga tezirina biwandiiko bituufu so tetusobola kumala gata. Okujibwa kw'omulimu gwa boda boda ku muggalo kijjidde mu kiseera gavumenti erika amateeka agenda mu kuteekateeka okulungamya omulimu gwa boda boda naddala abo akolera mu ggombolola ezikola ekibuga Kampala okuli Makindye, Kawempe, Nakawa, Lubaga ne Kampala Masekati. Amateeka gano kuliko okuteekawo ensalo boda boda bazirina okukoma okukolera ababoda boda okwewandiisa okufuna olukusa olwakkiriza okuvuga boda boda ziyite driving permit okwambala obujaketi obubawula ku bantu abalala n'ebirala era omwogezi wa minisitule y'ebyentambula Susan Kataike alina byalambuludde ku nteekateeka eno. Tukimanyi nti KCCA yatandika program eya Smart City ng'ekyo kigenda kuyamba okulaba nti site ebeera smart ng'ekigambo bwe kiri okulaba nti tukendeeza omugoteko gw'aba boda mu kibuga okulaba nti stage wabanga waliwo stage za boda kuba waliwo ne stage eziri mufo batalina kubeerawo stage kwe kulaba nti stage ziteekebwa mu bifo awalina okubeera stage. Kataika agamba nti katika weefube gwe baliko w'okulaba ng'ebiwayi bya boda boda byegatta bifuna obukulembeze obwawamu ng'entambula endala. Ebiwayi bingi tebikkiriziganya so ffe kyetukola kwe kumiitingako batonotono tusobole obategeeza government programs then bwe tunaabanga tumaliriza tujja kufuna ne workshops ngaawo tusobole obaleeta bonna awamu. Tetugamba nti bagende no kuba nabo balinga nze naawe balonya akawogo omutaalo ne tugezako okubagamba nti osobola okulonya akawogo ko ne mu organization. Kati ekisigalidde kwe kulaba engeri gavumenti gyegenda okukwatamu enteekateeka y'okulongoosa omulimu gwa boda boda era eguguse. Osiano Mchibi, BBS Telefaina. Webale nyomu nafe Ponsiano Mchibi, wetu yongere ni Jotoba.